Okunoonyereza kulaga nti disitulikiti ya Butambala eri emu ku ezo ezikyegiriisizaamu ebikolwa eby'okukabassanya abaana ab'obuwala wabula engeri y'okwanganga ekizibu kino ssentebe wa disitulikiti ya Butambala Nambwala Shida asitukiddemu ne bakulembeze banne ne basisinkana abaana ab'obuwala abali mu luwummula. Ensisinkano ebadde mu Gombe Town Council ng'eno gye basisinkanidde abaana abawerako n'okutuukiriza kaweefube ow'okwefumiitiriza ku nnaku 16 ez'okulwanyisa ebikolwa eby'obutabanguko mu maka n'okukabassanya ekitonde ekikazi. Nambwala Shida agamba nti omuwendo gw'abaana ab'obuwala abatamalaako misomo gyabwe mu disitulikiti y'e Butambala gukyali waggulu nnyo ogeraageranye n'ebitundu ebirala bw'ati n'akuutya abazadde okulondoola abaana baabwe nabiki bye bakola. Tubadde twogerwako ebbanga lyonna nti abaana ab'e Butambala batandika okusoma bwe batuuka mu kyomusanvu nga bakoma awo. Levo kwe batandikira namba ya ng'ogitunuulira ne gyekomekkereza nga bagraduati nga ffe ng'ababeera ku mikolo. Okizuula nti abaana bangi bafiira nnyo wakati awo. Nambwala wano asinzidde n'agugumbula poliisi ez'enjawulo mu disitulikiti y'e Butambala olw'obutakola kimala mu kulwanyisa ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'abaana abawala mu kitundu kino. Tufunye okusoomoozebwa okunene naddala nga poliisi bwe tugikwasa keesi ezisinga okubanga za nkizo nnyo gamba omuvubuka yali kabassanyizza omwana omuwala oba taata yakabassanyizza bawalabe. Ebintu ebyo tubirabyeko mu kabayamba bibaddeyo mu budde bibaddeyo ne walala. Tubeera tusuubira nti poliisi egenda kukola omulimu gwayo naye tuwezuulirawo ate tebakoze buvunaanyizibwa bwabwe bateekwa kukola. Njagala okulabula poliisi ey'e Butambala ekwale obuvunaanyizibwa bw'okuba nti omwana ne bw'aba aleese ensonga oba omuzadde nga yakabassanya mwana muwala oba mukyala tugitwale nga nsonga nkulu tuleme giragajjaliramu nabitwala nti balabika balimba abapoliisi abakola mu by'amateeka okuba nti tetufuddeeyo nnyo kutuukiriza buvunaanyizibwa bwaffe. Namusoke Margaret okuva mu kitongole kya World Division mu bendobendo lya mpigi ne Butambala agambye nti obwavu obususse mu maka ensangi zino bwe bwaliriza abaana okwenyigira mu bikolwa eby'omukwano nga bakyali bato. Abasinga balimu ebintu ebikwata ku bwavu bireese akatyabaga abantu balemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe babera n'obusungu bungi. Avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana n'amaka mu disitulikiti y'e Butambala ayiga Faluko ategeeza nga abazadde abasajja ebasuddeyo obuvunaanyizibwa bwabwe ekiviiddeko abaana ab'obuwala okwenyigira mu bikolwa ebitali bya myaka gyabwe. Abazadde basuddewo abaana batandika okwerabirira maama n'agenda ne taata n'agenda osanga abaana bali mu maka amaka gawera ku bituzi tusanze abazadde nga tunoonya banoonyi okuba nti bakuuma abaana baabwe. Luno Makaridi meya wa Gombe Town Council akinoganyizza nga batagenda kutya muntu yenna ku liiso anenyigira mu kufumbiza abaana abatanneetuuka. Sagala kulira muntu yenna nga zze mu maaso gange munjagala tukkaanye ku nsonga y'omwana era nkubiriza abaana naddala abalenzi abavubuka mbagamba ennaku zino ti nze bwe wabangawo ensonga yonna ng'ekwatagana na ku mwana oli yayagadde mwana oli yatulugunyizza mwana ezo ensonga zigende ku poliisi zigende paka mu kkooti. Nagayisala omu ku bazadde be twogeddeko nabo alina by'atangazza ku nsonga eno ate bo abaana ab'obuwala abamu ku bo bagamba nti obwavu busukidde mu bazadde baabwe obutabasobozesa na kubatuusako byetaago kye kimu ku bibawaliriza okugenda okubyenoonyeza. Balenzi naddala abaana abanywanyi enjaga abaana abali amayirungi lwaki ffe ng'abazadde tetututta responsibility yaffe bulira abaana baffe batuzadde. Mama yo ne taata wabanga ewaka waliwo obutakkaanya kuleeterako omwana okuyonooneka kubanga mama wo aba tasobola akiziganya ne taata wo kukola ky'oba oyagala n'osobola n'ogenda mu balenzi kati aba balenzi ne bakwa ssente mama ne taata wo kye batasobola kukola. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulu.